Gebule na kumbalo kumala kumwaka kwa biri ya biri mwesatu embera mchibuga Kampala yongedde mwe bugumo oluvanyi maruwa mkubanto okudanga bava museku kolo. Abasuubuzi abasinga bagudde wa maduka agabwe okwongera okwenogera ku nsimbi ng'era emirimu gitambula kinnawadda. Tuwayizaamu n'abakulembeze b'abasuubuzi mu kibuga Kampala okuli John Kabanda, ssentebe wa Kampala New Generation of Traders Association, Ssenyonga Bosco, ssaabawandiisi w'ekibiina ekigatta abasuubuzi b'omuceere mu ggwanga ki Uganda Rice Traders Association, okutubuulira butya bwe gubayisiza. Bagamba nti omwaka gwa 2023 gubuze ku katono okubagoba mulimu gw'obusuubuzi. Kibiina kitwala abasuubuzi mu ggwanga lino. Ekisooka kya byonna omwaka guno twogere amazima tegubadde musanyu wadde n'akamu. Abasuubuzi tebakoze bulungi kubanga tebakyayina bantu be baguza bintu. Ekirala emisolo gikyali waggulu. Kabanda agamba nti omwaka gwa 2023 bakoze buli ekisoboka okuvvuunuka ebibasoomooza. Tugezezzaako okusembeza ekitongole kisolooza emisolo okumpi ne n'omusuubuzi ono atandikirwako wansi. Nti omusuubuzi essaawa zino omulaba batono abakyalwanagana ne URA nti omuntu waba afunye okwemulugunya agenda direct mu kitongole era ne kikola ku nsonga zino. Nti abasirikale ba poliisi bano balaba bali ku nguudo n'aba traffic nga bakwata emmoloka z'abasuubuzi ezireese ebintu ng'amugamba leeta empapula zo biki biki. Tugezezzaawo okugyawo impunity eyo kubanga bagambye nti okwawukanako n'emyaka egiyise ennaku enkulu tezibatambulidde bulungi nga weewaawo waliwo ebitonotono bye basobodde okukwatako. Sijja kugamba nti bitambudde bubi totale nti ebisuubuddwa byonna tewaliwo kitundiddwa. Abantu bakoze naye kitono nnyo okusinziira ku kye baba basuubira ne ku kibaddewo emabega. Buli mwaka obusuubuzi buddikira yininga. Ssenyonga agamba nti URA eyaluma n'ogwengulu era akulira ekitongole kino John Musinguzi yatuuza enkiiko eza buli kadde nabwo kyokka baafundikira ng'ensonga zaabwe zituuse mu palamenti y'eggwanga nga we ne baafunira ku buweerero olw'ensonga nti URA yatuuka n'okubaleetera ekyuma ekikebera omuceere okulaba wa gye guva era nti okufiirizibwa kubadde kungi nnyo. URA yakeera ku makya n'egamba nti bakizudde bagaddewo booda ebintu bisoko birinda okuyingira. Bakizudde nti omuceere bannayuganda gwe baleeta guli mu Pakistan era ebintu ku booda byamalawo ebbanga erisukka omwezi era enkuba n'ebikuba. Annyonnyodde nti essuubi ly'abali mu nnaku enkulu zino ezifundikira omwaka kyokka sitowa zikyajjudde kuba abali omuceere tebagujjumbidde. Kuba tufunye nnyo dimandi, tufunye ka dimandi kano akaalingawo nti banne kayisa nnyo. Dimandi tebadde nene nnyo naye nga ffe abantu mmwe twagibateereddewo kyebaguzeeko ne bakigulako. Kyokka bategeezezanga essuubi bwe balirina mwaka ogujja era baliko entanda gye basibiridde abasuubuzi bannaabwe. Bw'ojja ne weekwata ku bakulembeze b'abasuubuzi nkukakasa nti osobola okuwangula wateva kapito yenna gw'onojja naye. Disan Mutyaba yakusakidde eggulire lino.